Chivina cha Forum for Democratic Change utadewe na kuzomweze 18 19 ya bagala kufuganya okwa tira chivina bendera kuwa president mkulonda kumwako kuja ngabasabidwa agende wa jemba pula ngomu wakizwe chivina cha Ibrahim Ssemujjunganda wanyonyola soka evisanyi zebio simba kuwa president yovirina echoku yori member wa FDC lena nekadi yojine la ganti yori member mpapulezo jezi kumiao wanuku headquarter ngabili mutanu na yabili mukaga era kwa wabili mukaga wabuna zivira tujia kuwa tumazo kusunsura mwani ya na kuata bendera FDC kuwa president habaga lokuwe simba woku ifebia nja ulo mkonsutu wense mpia ezate duwa unawose mjua tegeza chisila wakendewa jemba pula ayaga lokuwe simba woku mwifo ebipia ebipia parliament parliament ebipia kateka woku mwivuge ebipia na mwulichifocho na ewatari muntu ya jayo forms tugudeo olujiru wa kujayo nomination forms osobolo zijia ku headquarter oboku zijia ku district hiya liko minister ya mpisa na obo ntubula mumiri ya matembe ya langiri denga wa agenda okesi mbao okufuka nyakufocho mchala anachiki ila waka demu guanga ayogede mlukungano la wana maulire watu liza makage luzira municipal ye nakawa nga bebi ntupada unga bindu mabinji nga andaba ntupanangu pana abantu abakadaba zeibwe bati abakola nnyo ne bawumula baliyo lwaki babonabona nabogerera yo ategeza timwetegefu okuweereza abakade in opposition kati mukama mpita ngende nkikirire ba eldare bano national ate atakulira ebyokulonda wa kiso Tolbert Musenguzi alamulodde bigenda okuweeronda ku lwenkya mukulonda kwa bavubuka abakade sakona abaliko obulemu kutandika nkya 11 ogwa mwenda 22 wetu tujja kulonda category older persons nti abakadde enkya wetu balonda asinzidde ku ofisi za kakyoka ebyokulonda ewa kiso asabye abalonzi sakuna bagenda okulondebwa okujja nga bayambadde maski ate bakwata obudde timuva waka nga toyambadde maski ekyokubiri bona botuse ku kifo kye tulonderamu tutadde kuimbiya ntajja kubeera wa mazi abeerewe sabbuuni.